gravity omutuju, wine, Prince Omar, Grace Khan, n'abalala bangi befuze wiki eno mu nsonga ya entertainment okutwalize wamu mu ggwanga Uganda. Tugenda tunulayo kao, then later tufisewo akadde tutunuleko mu bannaffe aba theater. Balonda akakiika kapie mabega kao. Wetuli saawe eno kakyakola, kebase, tusubire ekipya oba bagenda reviving a theater industry mu ggwanga lya Uganda. Bena tugenda bitunulya ku program ya Vvaawo mpitewo sabula. My name is Brian Wako. Nkwaniriza gwena mkula kusanyuka TV mkade kano. Ngena kuzo mwezi likumi na nya, omwezi gwa mwenda, omwaka bili ya bili mwena. Olinakulu wa mkaga, ngabe bulinakulu mkaga yutubela wano. Kusawe mune chitundu paka sawa satu, ngatukuwa touch. Wamuno kutunulie nsonga. Eze nja ulo, eze genda maso mu art industry in general. Zenjo gede kwa waguru, zensonga zetu gendo kubanga tusingo kusimba kwa amakanda. Olunaku olwaleero nze ng'omusajja omusoga saatandika sheno nga sijaguza wamu n'okuwishinga all the best ekyabazinga wange gawula nadope okuna okutuuka ku buwanguzi olunaku olweggulo nze ng'omusajja omusoga kanyogena lwaffe lulamoji ntako ku isu kya ekyabazinga wa isu okubanga yatukye ku myaka ekumi nga niyafuga tukutaka ino ohangale paka kale Nuldin Ntege, nawe okolera media house ya Busoga, chikakatako. Chikakatako, na ye, sisobola gana kuagaliza Busoga, kugenda maso bulungi, emyaka egye kumi, kitegeeza waliwo enkulaakulana eriwo, waliwo emirembe, waliwo uniting factor. So, njozayoza, era nenjagaliza Abasoga. Emirembe n'enkulaakulana ennungi. Tuyanze gituyanze gebuza kokola kusanyuka TV wend. Okay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya, mwasibye mutya. Mwenaje musinzira okubanga mutulaba. Nze Nuruddin Ntege ndi wa mukisa okubeera wano ku Vvaawo mpitewo kumpi buli lwa mukaago okubanga nzija n'enkuwa endowooza zange, ebiteeso byange. Ate naawe n'obaako ky'oyiga. Ate oluusi naawe n'otuwabula. So n'olwaleero wendi. Nsaba tuwuliziganye bulungi. Tuyanze nyoto yanze Genoldin. Twali wano mulundi ogwasembayo nga showbiz ezamanyi. King Madis gena mtu nulira awiro ne chikisija. N'abalala balina yo show. Ninja gatunye gravity omuntu june miki wine. Yeah. We show wezagwa week number bajefuga. Wetuba tutandikira. Ani in fact nga sina bakudda joli. Show zino baze kusanyo ku byobufuzi. In fact mukwai ni ye abantu asinga bagamba yada kusaidia eri then the gravity nada kusaidia eno be abantu yeriwa ne twachi tutuka ku yo level okwanti ebivu tubiyingiza politics. Well kakati ekivulu byagwa bibiri ekibuzo kiri ndi twachi tutuka ku level eyo. Yes the level eyo ensi yatuka okati ya Uganda. Mama hiyo na. Uganda. Because President Museveni aludde mu buyinza. Emyaka makumi ana. Politically, abantu mu nsi batuuka nga ba demanding for change. Wulira wonyo wano. Okay. Abantu batuuka okubanga balina enkyukakyuka gye beetaaga. Batuuka nga buli mbeera esobola okubayisaawo okubalaga nti tebali naawe bagikozesa. Olumu bagikozesa mu butuufu, olumu ne batwaliramu saalumanya. Oba okitegeera. Can quick example with the politics. Nti bw'olwa ennyo mu buyinza, abantu bano b'okulembera oba b'ofuga, naddala mu zino ezaffe ensi ezikula, kuba waliwo omuntu ayinza okulwa mu buyinza nga bannansi tebalina kye babanja. Bw'ogenda nga for example UAE, bannansi b'eggwanga lya UAE ewali Dubai gye tusinga okutegeera, bw'obabuuza kye basinga okubanja obukulembeze bwabwe kitono, kuba kumpi buli kintu ekibawadde. Kumpi buli kintu ekibawadde.
Jacob omutuuza amazina atuuka mmeya ya simu banja abayi na ensalo salo zaatawuluza zaakola ki so mukyo mbadde nkugamba nti ensibwe omukulembeze bwalwa nnyo mu buyinza aleetera abali mu nsi eyo abaagala enkyukakyuka okwagala okubaako kye beekolera kati politics bwajja akula mukyo mubaamu abantu lwe bagamba nti ajja yakola ki ajja. It is the situation today. Byonna ebibuuzo bye weebuuza ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Asaanidde, tasaanidde. Biva ku myaka ameka? Ana. Era ne Bobi Wine mu mbi yali akozeeko mu toxize ez'enjawulo yagamba President Museveni nti twakuweereza abategeera n'ogaana ne tukuweereza abali bwe bati. N'ogaana kati abayaye tuzze 40 years kulwawo nti time ekyo bwe kimala okulwawo nga kizze ebbali service delivery ne governance bwetambula ereetera abantu okugamba nti yenna atukulemberamu ffe gwe tugenda okugoberera regardless wano oli otya oli bwoti oli mulungi muwanvu no for as long as tukulabyemu eddoboozi ly'ebizibu byaffe bawagira oyo kati mukyo Africa still abantu oyinza obbasinga amaanyi bana abakuwakanya ne bakozesa ekigambo kye bayita protracted war. Protracted kitegeeza lutalo lwakiyeekera. Naye kitegeeza olutalo lw'osobola okukola. Mpola. So si nti nakubye ebbomu n'empamba no. Osobola okugulwa n'emyaka 10, 20, 25 ameka. Okay. So kati bano bannansi osobola obbawangula mu buli kintu. Nebo ne basigala ku nsonga yaabwe. Balulwana ki? Mpola. Bye bino ge magoba gano. Nti gravity ogenda n'ogwa mu mbi ng'amaanyi gonna ge banditadde ku oli omusajja oba ku government bo bafunye ogwo basobola okulagirako obusungu bwabwe oba obutakkaanya bwabwe kyebola nkugambye oli mu kijja nga bakulaga mu bulungi oba mu bubi oluusi naalumanya oba saalumanya kati bano abantu ababa bakulembeddemu ekisinde kigezaako kuyamba abantu edo okwejjako gavumenti eyo gye balowooza nti mbi oba okukyusa obukulembeze baba yina okufuna guidance katusoke tumaye okukkiriza mmeeya w'e Bunamwaya abuze ku bantu abatwakusanyuka tipi okomewo otandikirawo Jacobo mutuze kanzendezeeko Jacobo salaamu aleikum waaleikum salaam siwe tusanyusa okukulaba nange bwentusebo mmeeya oli otya buza kubakulaba kusa mbalamusizaako bannyabo ne bassebo abalabi basabula bampisa DJ Jacob mutuze okuva Bunamwayiri ku division ageka kugezebe Jacob nga nyo okujukiza nti December tuina kalona ntongo wali kuwetera Afrikana towera bila yaman tuyanze nyo tuyanze gemunange nashiba jali nda ku appreciate ngo kwagala ba imbe Uganda because buli abeya ne show kizibu nyo utakula mu t-shirt ngo zinga show ziwedeyo naye abasingo gya mu t-shirt zawe wizo Haruna Mbiru na balala tusimira dala Haruna Ntongo amen no bulango tubuleta yemu ku billboard zisingo kola Kampala wano dayo ku nsonga yo Jacob mutuze yemu ku billboard baziita moving billboards bas so mu mwongere emirimu bannange naye mbadde nkugamba nti kakati olugendo luli gwe mbadde nkuwa nti ebintu ebimu byolaba mu Uganda bijja lwa nsonga ezo kati ffe bwe tudde ne tugamba neno kino ono bamwokya naye ekituufu kino bamwokyera bwereere naye nodde n'ogamba background eri ki nti bo bakulaga bateekawo olusalosalo oli naffe toli naffe baduka n'okweyisa ebitasoboka mbw'oludda lw'abantu n'obabuuza bali baki ffe abanyigirizibwa ng'olusaanyi ogamba anyigirizibwa ajjira mu VAT ya bukadde 8 n'agamba mwe muli mna nga oli ku bigere tomanyi oba onoolya abantu batukoleki tolye okay. So
tutukao. Omwano. But at times tuinzo kusanga to losing the track. Ne tudda mu kulwanagana olwa kakasa amaanyi gaffe. Nti fe tulina manto. Fe tukulembeddemu, fe tuyina omumuli, fe tuyina kino. Nti time comes nga bola wakati olutalo simanyinza okutwalayo nga tonnayagala. Umalu kiseka. Lili pazo. Bono nye chikanya umalu kiseka. Kubanti ya ina manto. Nze nyina akatiba ka struggle. Buokola nze bie sikola biba bifu. Buowana nze che siwana kiba kifu. Oba walidde. Kati netumalili za nto uja kugama nti. Weighing at this year, 2024. Buokwata how many times retuba dena discussion obutakanya entalo ezili mukulaba nga tunafuya either government jetwagala okujja mu power oba twenafuya fenze nawo kakasa I remain strong and relevant gwenga tokolachi toliwo ntinze nkugamba struggle etuka nekulaga nti gravity bwayogera ebita byolabanga tebitwala maso struggle the best way andibadde matumira abantu ova kumulamwa muganda wange tuyina kutambula bwetuti naye ata approach ya side ne gamba omulide njagala mumukube eroba tugenda kumukuba jatulira tugenda kumukuba paka lwana abulira muki mutaka ekitufu agenda kulira mutaka ne kubalo sitajja kakuwa okay yembere yeliwo okay yes sir. Kale, tuyanza nyo tuyanze ge N squared Noldin tege. Yeah. Jacob wa ingili dao, osanze Noldin na mku damwechi uzo che mubuzi za. Oh. Echo kumanti wetu asambayo kubira no kuna kolo mkaga. Shobili eza amanyi, ngeenda lo zile sezali zigeenda maso. Ye gravity omutu ju live in concert, embaga ya isu manamina. Then ne mick wine, yalina show, side zeye munyonyo, kuja has pia. Na ye, binje ebya tololerawo nga mwe mali n'ebyobufuzi okuba nti byetabika mu sheze bbiri. Embeera eyo tutuse ku bantu okutegeka ekivulu onakwesi bakusaidi emu oba endala ku yo byobufuzi. Omimbi agenda luzinga amaanyi ge. Omimbi atakyalina maanyi. Edda politician yayagala nnyo omuyimbi amuyitira abantu. Naye kati sawa zino omimbi ayita. Politician yaitira omuyimbi abantu tekyali bwekityo naye nga omanyi nti ensi yaffe egenda ekyuka buli muntu alina engeri gy'alabamu ensi era buli muntu alimu engeri gy'ategeeramu naye nze kisinga okunuma kyokyoka nti be bayimbi batanakeramu kyakutegeera nti politics alimu kutta ndongo gye babasudde bakafeero basebatta bafire bongo lyetaa gye bakolerera kyannaku nnyo nti omunayo ganda muno somu sabira shiye musale. Nga muli munsi yemu. Omulabi okuva ku zero. Na atuka na omulera na akola shot tano. Eyo mukaga na omusabira mugambe ntino. E musale. Era kyanna ku nnyo nti. Naba yimbi baffe. Tebalina piala emala. Nti wotegeera nti wayo kyezza. Kakana sala pressure. Because music wa abantu si uwo. Nono okera ku makyono oyimba otiya. Nga abantu bakwagala tebajja kwagala. Okitegeera. Ate bw'obanga olina chance nga Katonda kyakuwaddeko kafeva abantu bakwagale. Kafeva kukakozesa ng'ekyatika because buli nnaku waliyo upcoming asaba agamba singa nsobola okubeera n'oluyimba ku TV. Singa nsobola okubeera nga bantimbako. Naye just nga omanyi nti Uganda yaffe mulimu abantu nga bo bwe yamala okuyitawo tafaayo oba akoze ki oba awemudde oba tawemudde oba akoze ki yetafaayo aina sente aina erinnya wakabi ninga wakabi ako omukulu gwe bayita Abdumlas yali atugumiza ku Uganda omukulu gwe bayita Maditaiga yali ko wakabi omukulu ba Shanks VVD bali ka bakabi right now tebaliwo reason being nti byokola babikolanga amalala goleta gokuba abantu bafandi ba customer abo ate kyennaku ekiriwo ndino politician yamanyimu kamaawe
Nyo mwimbi tamanyi mukama awe. Omwimbi tamanyi ani mukama awe. Omwimbi agamba nze obo uliza music wanga otomuliza gwamanyi. Nze okola luimba lange ndu tekeyo. Ninga atalo welezani konshuma gobeta mukama awe fanwe. Chofaya ye politician ye mugezi. Ni politician ajja kubange azimba magorofa ajja kugame munange ndi mu struggle. Politician ajja kubanga ababe bali waka yajja gambe tugende mu struggle. Politician uwa abajja kuba basomera wabweru nga ababo bali wano akugambe byona bive kutugende mu struggle. Politician yamanyi mukamawe omuyimbi tamanyi mukamawe. Echenna ku ekiro nti nabayimbi baffe nti abamu bonna bajja lwa kinyumo. Nali ntambula ne Jacobo nefuna vibe nali ntwali ya muyimbi esati najigula ne musembere nali kokufuka omuyimbi muganda wange mbadde bouncer kati nafuse muyimbi mbadde nza amukwanira abakazi. So no sanga buli muyimbi aina idea ye wachali mu music waliwo oli ajja ngagala ku custom ne moto kachiba chiwedde era wajifuna wati nga soka abalinya mmwe nana nga bavuma waliwo oli ajja nga anonya musajja wa kumwagala era custom funa wati nga ajja kugamba nze music wange samu kubaka kako music wange mukola ne mutekeyo bari of the dentino mukama awe fan asasura mutwalo asasura 5 asasura zonna whatever case it is oyo mukama awo chovala ndi politician bo bagezi esawa zino bali mkuta ensike yokuyimba because bajimanyi nti ina amanyi agabusa abantu ina amanyi agakire ku macho kuletira ntina abantu bela bile nnaku ostegera era to unyanyo msanya na kera machira gaba alidde chiruddu ostegera nenga tesene za tuliye zibira mu parliament zisibwa okwata ku mtu gama bazilide nabo nenga bazilia nenga amaintu watachogere ejo eno bafani abakiza mbayimbi bajja kongera maso nga babagala aina bafunza nawo baluzinge ko something but end of the day katusabira Uganda yafe era gravity musaba kino nti oyinza kubanga oli wamanyi sawa zino oli wakabi amaflatu gazimbye motoko ina ya bay ebyo nabyo nabigwawo ngolekeda okuyingiza sente ebi byona byona bigwawo seba tabuli ku lugudo olufuluma Kampala yina ke nyumba ewaffe buna maya yina nyumba bbiri okulia na Philip Bongo retire kati sawa zino yajitunda da yafuka chinda garden okitegera abana ba Philip tayitakali abatata babiri kyaliwo tebali kwata ngoba liwa bweru Sweden. So bwabanga seba ta omuku basajja bali bakyasinze okufuna sente mu kuyimba atuka ekiseera n'ayavuwala ogamba gwani atasobola kwavuwala sente mukisa godulya leero fani yakuleze okuvanga ebivulu bikyali bya 10 ezo okuvanga nga oyiga buyizi kumanya industry kyeki singa abayimbi bamanya ekyo nti customer wange ono kamukwate nga akalira nga ba politician bakwata ba customer baabwe nga akalira wabalanga tokobole omwezi gumu oba mwaka gumu okudda mukalulu ajagula ye byaguze abitwale mbantu be afune kadi abantu je baagala because amanyi be kama be bamuzayo ki either mu parliament oba mu division oba ku municipality wona wagenda kwesimba amanyi be kama abwe. Okay. Kale tweyanza nyo Mayor Jacob Omtuze the baddest atanyiza bulunye nsonga Noldin ku chivu cha gravity nganda simba wenyasira waluwe ku exchange ebigambo wakati uwe gravity omutuju no mutegesi webivulu ngate kololu naku ya providing ya sound Balaam wachifuna otyanga go muntu. Well nze nsonga ya Balaam gravity omutuju nandi sabye tujireke one omawe na luobere wantu ngembere kukutte sukwizi sio chidi ngowina woyagala nti naye kati nyina gamba ki era nze yakyogera simunenya kubanga nigo bakwatidde mu bwenzi nga yeyambudde nyini musajja najja nako nyini mukazi oba najja bwe bamugulira abaako kyakola ki
chayogera oko ayinzo kugamba nedda nze wano ngebyaddala kati omanya ndi kati ali ku defense. Okay, eyo yali defense era sinenya gravity mutujju Balaam yagwa mu lugwe ne wankubadde kitufu sound yalinako ko buzibu samoya yatuuka okwagala okuyimba ku saawa nnya nga bandi tesobola kukola ki kuyitamu. Okay, screen side one nezikwata omuliro ne Balaam yakyogera ku nti abantu be bayina ebintu bingi so nenze kyendaba mu nti kyalinga kyoyinza okwekwasa okwogerako obwogezi nti ngende naki because soundi abantu balina mu complainingirako munda era bo bandize ne tugamba n'ebimba bibadde bibi so eri yali nsonga excuse. However, kyenyinza okugamba ekya gravity simanyi jja kuba wabadde akigoberera gravity emyaka etaano gyabaddeetaano bameka gyabadde akola concert Serugogo zine nyongeze zidaka abadde ayolawo butebe bantu ebi babadde afuna bitaano yatuka n'okola statement banange Masaka luno bwe muntajja sijja kuddira ddala Masaka naye gravity bukyanga ava ku cricket ovo aba bannansi bamulaze bamusangudde amaziga gravity ayinza okuba yafuna abantu omutwalo omulamba ekaliro ewaffe gye banzaala funa ebekaliro ayinza okuba yafuna abantu omutwalo omulamba emukono awo n'abayimbi betulooza abalina amasanyalaze batestinzeewo tugatuni nti abayimbi tebakyakola nnyongeza kasita katonda akublessing eno n'ogikuba eri toweetantala gendayo era ojja kukebera ne bakubuuza munne bwe yavaawo yaddawa because eri tewapimika tomanya kigenda kubaayo naye kayunga ekyabaddeyo nakirabye ne ndabe mukono yali fair yalimu abantu nga compared kubaaliwa ovo kati kaliro nemu simanyi era yandifunya amake kaliro bannange baamwozaako ennaku. Wow. Yes. Kati, lwaleero no, baali mbalala akyatambula. Okay. Abamu bagamba nti show in fact sababu Saalongo Siraje yatuse ku level ekompeyinga ku gravity omuntu jo nagamba ku bantu abakubye gravity abakubye lugo cricket ovo yomu ku bo tasomba ani ku bo Saalongo Siraje tasomba taleta basi taleta bantu abayita bisi ne bajja era na balugogo agamba yafunye nabanje okusinga aba gravity omuntu jo ejo Jacob yabakiddamu nze nyina byembanda banga tunyumyamu Jacob Jacob ya ina bana sitanyo kwagala kunafu yabayimbi na iwa ruwo time wotu kanga omuntu ino mubulira amazima kwanga mazima gakufulo weddembe ti Saalongo taluwoza tachiruwoza ako tatiddamu era tachiddamu era bana abamukwe sensobi nti okwepima apima ku gravity ne ku showye tachiddamu ustegera nti gravity muyimbi Saalongo nga ye yefulo kuba muyimbi batsa kuyimba si kibi okubatisa kuba nange nalinkedde ku machane ndi coding enyimba nga ttaano nintuke kisana nzisangula muze kenyini ninaraga mafini wano producer nga yali witi yakola ma genetic ya good life nintuka nzisangula nganze ngate mtu afosinze Echanzi sangu za mchale chini mchoka chosua kwa na kuitika tingi nengena kuyimba. Nambubu za kaliti nga kekano wanga bakekano. Tere mtu alu yina. Oshite gira. So Saalongo zijega mugamantino. Practice beats talent. Bantu banyo wazimu inda sunga tabanyi kuyimba. Na hii jakumyo kugeza ako jakumyo kukola practice. Asinze oba akuba. Aba ina talent. Geza ako uyimbe. Ate weriranya abantu abayimbi byaddala abaso okubuli amazima nti na uflatinze auto yimbi runyimba ruku sana katunyimba siru wa miaka jo emitunge ebyo okitegeera nenga art business wetu weri nti yaswaga ya kwa mulina ku weekend ngabo mulaba ndaye ita number 5 mukuba cricket over Google number 5 abantu be yabala mu mali ka million Palaso David Utalo
Regi tamubala gamba regi ya zomba. Hey, katina jamu namba tano. Akirizwa nukubamu namba emu. Omu itotia. Kwa loko kugira statement inga ajajini igira. Kwa ina bango promoting amu yimbi wo? To promoting amu yimbi wo? Sinabu muita. Ila simu manyi. Aliba ina tarina wathi. Zeni muna mauli. Tarina wathi kwa ugeru wako sawa zino. Nganza according to me. Ya chova mbali nja umpira ngudi zona amugereko. Yabi singa wawo. Sebo nze ndi platinum. Mubi entesa. Chwa nakuwa dono wabachi tadi. Next. Katishiku dize chintu fanacho. Kambeo. Munzikize mkade kano. Tusale tude kumbozi ya feyo kubi. Jinyaga tu discussing. Your relationship. Sorry to say but. Ebadde mauli ya wiki eno. Grace Khan ne Prince Omar. In fact. Grace Khan anayo jayadukide wiki eno. Wa TikTok agweba ita modo. Nagamba bamu musulide. Nagamba tagenda mule merewa. Nga wala wadiba gamba tagenda mule merewa. Ngo mchala Susan Makula. Boya mule merewa. Nga tanika nawe Jacob. Chechi sumbua Grace Khan. Bro njogera ku Grace Khan. Bajira ku munono mchala gwenyamba de Kaluna Ntongo. I think yasoka Kaluna Ntongo okubeera okumanyika mu kuyimba. Necha naku nti Grace Khan music kwetatambula ebintu byakola beside music we singo kutambula. Yomu kubawala aba generation na bemanya abayine dobozi lya amanyi eranga amanyo kuyimba byaddala. Ne just Grace Khan bayagala yagala nnyo. Ate si kibi okwagala. Bantu banji nnyo baagala ne beerabira obulamu bwabwe. Grace Khan yeerabira nti nno katundamu ekitiibwa ky'okubeera maama. Nti maama mulimu ebintu byetalina kuddamu kukola. Bw'ogaana okukola ku mwana wa asooka kiba kitegeeza nti maama musiru. Ate maama omusiru n'omwana gw'azadde abeera musiru. Kya nnaku nnyo nti mukwano gwange Grace Khan. Mpulira n'ennaku mu mutima nga ngenda kwogera ebigambo esaagala kwogera. Because omwana oyo mulaba yagwa mu mikono gya omusajja eyali amanyi okukozesa enjaga n'agimuyigiriza. Wagimuyigiriza n'abeera addicted. Wabeera addicted okugimuggyamu byonna byonna byamuyisizaamu love bla bla bla. N'amulaga omukwano gwe batamulagangako. Grace Khan alina omutima oguli so soft. Wamulaba nga adetinga munne gwe bali mu kibiina kye kimu. Jovan Luzinda. Bwayagalayagala ebyaddala ali liyo mu kintu ekiyitibwa omukwano. But a thousand I think yetaaga muli habu. Teyetaaga kubeera abantu w'omuntu. Yetaaga mukwata n'omuteeka awantu. N'amala emyezi nga mukagoba mwaka mulamba. Nga tafulumya luyimba ali nga n'omwana bamumuggyeko. Kwange essaawa zino ennyonyo enkulu eri mu kuyigiriza nto. Ennyonyo enkulu ebedda ku TikTok n'ewe mulaba n'evuma ng'omwana ali wali ento ejja bikwata byonna. Mama musomesa. Mama. Wabaza do mwana. Chuna chakula. Chibulukire di mwana. Omwana oyo emyaka 15, 10, 20 ejija maso. Ayinza kubeera waso kusinga ate mama we. So, abazita kisa mwenna. Tata wange Geoffrey utaya wamu ne mama wange Irene na Matovu. Buno buvunanyizibwa bwammwe. Mwe bali kulera Grace Khan temukuwanga kulera Grace Khan. Grace Khan. Okuterera yetaaga millions nga 10 ba 5. Jensu ya ntumuzina. Mama ange, ayu ina matovu. Osobola okutereza omwana oyo. Ayinza kumanga, yava mu kibiina kyammwe na yali presentinga kibiina kyammwe na jali tambulira. Mbasaba, na dala mkulu Geoffrey retire. Nti, bwe tulaba embozi, kwatagala ku Grace Khan. Tuba tujukira omukyala gubaita ayu ina matovu ne Geoffrey retire. Mutuyambe omwana oyo, mumutwaleko mulihabu. Neneba za mama ange omulala Susan Makula webale kugezaako. Si kyangu nnyo gumikiriza omuntu omukulu. Si kyangu nnyo gumikiriza omuntu omukulu naye nga alina addiction. Si kyangu. Webale kugezaako, tokuwa kugezaako, wadakola ebintu bingi nnyo. Nkimanyi oli maama, osokuddamu n'omukuba n'omuddira omuludde ogwokubiri, n'oddamu n'omuyamba. Nkusaba omukazi oyo mumuggyeko omwana. Omwana oyo mumuggyeko. Omanyi abakazi beerabira nnyo. Nti bagwa mukwano, bamala kugwa mukwano. Nebirabira obuvunaanyizibwa bwabwe bw'okubeera bamaama. Essaawa zino afa ku musajja naye alina omwana. Omwana oyo
ebigambo musajja byamwogerera bingi yali nsobi bla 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 bingi nnyo juki ato lulimi lutonda ekisinga okunuba mu byonna byonna omusajja musiru Jakubu tutereza ku lulimi nedda sijja tutereza bino byange onoma ojja kuba disclaimer tuswakeera kumacha kukola statement olaba social media eno buli kimu kyokola kiri sigala kwokwo omwana yajja kula asange video ya kitawe ng'agamba yali nsobi bana bangi nyesa tebekkiririza because ba mama ne taata baviirako bo butekkiririzaamu mama amuyita musiru obusiru bwa nnyoko obusiru bwa kitaawo omwana n'akula mu bulamu nga amanyi musiru nga tasobola kuyimirira ku magulu g'abiri kulwana bana bangi saazo bali mu kwetta naye ng'ensobi evaawa eva mu bulamu bwaffe bwe tukuliramu topapa kuzaala nga tunaakutuuka laavu esobola okubeerawo any fool can say that I love you but few of them can mean that word so nsaba bana bekikwata ku papa misa kisimakula Geoffrey Lutaya mama wange bujingo Susan bujingo mama wange mula Ivy na matovu Rema na makula Mary Butter Kaluna Ntongo Shasha Brighton ono mwana Aida Mugo mutaso mwalo ono kwango mwalo ono omutigano mutasa kiba kitegeza temuli bayimbi balungi omulimbi omulungi yo yakera kumacho kukwata mukazi munenga ali mu kizibu Shiba Kalungi muyambe mwana ono mumutwale ku mulihaba abereyo kubanga aswaza mmwe nafa tuswalizamu kale toyanza nyumeya njagala muganda wange Noldi Ntege yes, obereko chotu nyonyola Prince of my weekend yagambye nti nno tayagala nsonga ze na za family na dala okuziteeka mauli in fact yabadde hesitant nnyo okuddamu ebibuzo bitwadde tumubuzanga faba mauli ku nsonga ya Grace Khan naye njagala kumanya guloza kati wababiri abo so kwendo kati bobanga Prince of my tayagala tayagala nsonga ze mauli nsonga ze maulile bya tugambye weekend nga ye tata akola wochi chicha akola wo tugenda kufuna answer masao okitegera kwanga chinno mukudda ku mawulire no gama twagala nsonga zo mwembiri obulamu bwa mwebufuka celebrity abantu abamanyi fo obulamu obulamu bavako temba na bulamu bwa weekend ngali na fe mu bulletin ya fe uncut temba na bulamu bwa mwe oyo mwana wa family yabo engagga baina send family ya Prince Omar baina send oyo Nechi numa chiri mchimu choka choka ya zara mumuchala omwana. Omuchala atali stable bulungi. Yali stable. Atali stable bulungi. Ya mafulani stable. Baida weke njini ya vavira kuna obuzibo. Gena maso. Yongere za kao. Ndebo yentu wani ni mbamu. Yongere mbamu. Mkwesi ze mwecho. Gena maso. Kaka, nildi ntandi kilao. Kati nze chendo oze. Ansa yetu genda jifu na Jacob. Maso hao. Chendoza ndoza ebintu ebisinga obungi Jacob byayogedde byonna bituufu mpoza abantu baayise abantu abavunaanyizibwa olumu ayina baaleese ate amu n'aleeta abali extended nga biyinza obutabakwatako bwe yatandise obulungi ennyo ku Geoffrey Lutaya ne mukyala we eno product yaabwe era oyo omwana n'abeera successful nnyo n'akuba Africa abantu abadde bayambako ku Grace Khan omubadde ne Susan Makula tukitwale nti bamulemereddwa tamulemereddwa Susan Makula tebamulemereddwa tamulemereddwa addiction ishwe ya addiction nti kankuwe amayenza abantu mbayamba buyambi babulira ku ebintu ebimu babitegeere abantu banywa enjaga naye mu Uganda twasikwata ekintu eki ebitamiza bina tubiyita ki enjaga naye bine ebikola byo bya smoking abantu percentage ndoze bitundu inquiry estimate ebitundu nga 80% teina kye bakola ebabu vibe na kuba bulungi 20% bone bavaako ne bakola ebakoze naye kintu kye bayita cocaine ice amba kaita kawunga abamweru bwati teria mukuba na atavaako akobako kabakubira mu balbu nze simanyi
naye kigamba anti kati gwadu osinzeeko bimanyinyi ati okozeseza bingi naye nze kenda byeko abantu kempulidde banyonyola aka akawunga ice teri akakozesa avaako mu ngeri gy'ayagala kiringa bwowulira waliwe bayita bu cookies buli abukozesa n'akakozesa bwayinuka buli akakwatako njagala kutemera temera katona onajja kubulira kuki kyeki oli ajulira okay kati njagala kunyonyola magnitude yekintu kyetukola soko pozingo ninachali wange bamita joero yamba ka kuki yako yampa buna yakakuwera wa twaite vakusama mpira awe buna mwaya nangamba chea chechiri wole muga andistede nkuletede ekirabo joero yamba ka kuki nga simanji chichi wali abumenga nali akamu ne kate mfe otia nebaka nezukuka nebaka nebaka kuva sawa 2 paka sawa 2 ezenkera twasamba mpira chasa mpira gwali gwende tumala sawa 2 nebaka kuva sawa 2 paka sawa 2 ezenkera nenzamu ne nebaka paka sawa 2 kati kuki nze nyina ka yajidia kuki yali mukozi wa form yajiryanga yakatuko oli yajangira ono bwamugandino bukuki buno bujja baya ngo mujja kufuna vibe nabaga nemu yakatundu katundu nabawo omwalo omuddansa mula bemu siba biri omwana nagamaze sikola bintu bindetira kubako chemba ko muvubuka nagamba ize nkoze seze bintu byonna buno mbumanyi nakatundu ko kampe nebakamuwa nali akalamba sho neetandika dachi kaga ngatanse fa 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 kale na ye tumalayo era simanze ngambi fa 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 kakati zenyina we today tuli ku show ya fe tulaba bichi avuddeyo ngendula munno muwala ina watu de wali s enyingi na nomugamba sandi wa fe kiki ekigenda maso Uganda njagale mpeo naye temala nengeri esi ya byoma nezugamba naye ate oli yali dakalamba aliwa ne bamunonya nabula bino gamba byaddala ne bamunonya nabula kati asikali w'ekitundu agendo tuka kugulako kutoye munga omukulu teyamenyesi gwe twalabako baana bato ba mu byalo baba janga mwengoye zonna ne bamuga yingira toy ode oli bulungi omukulu bamusanga engoye zonna yazijje munazi teeka wali ulida ogogwe mulamwa gwenkuwa gwe mulamwa gwe mutufu gwe mulamwa gwenkuwa okay nkuzimbira ekinyusi okay tumanye kiche tujanja ba kuba abantu basinga baba gamba manyi akose biragalalagala bo wali abantu bitumanya akosezane biragalalagala ne fine bava ko nenga biri controllable kakati tuli ku mundu omuvubuka yeyambula yenna ne bamujjayo ng'omutwa gutadde mweke ekituli kya toyi bulungi bwati akutamye obwatu ne bamunyulula bunyululi bwati ne bamwambaza ne bamufulumya bweru ne bamwanika based on true story yes okay ice nyina mu abayimbi bimanyi wano e Uganda nga bakozesa ice nga bwamalu mukozesa awe mula buli ya musanze okumala essaawa nyamu ina muvira kale oshegedde okay kakati kole nakuba nakuba nga tusobola tomugamba ko bibiri bisatu kiba yakudde zemba kuba ice waliwo ato omulala ye yamuleta kugenda kalo kawolongojjo nga bwayingira ensikeyo awezo essaawa kakati embeere nyirayo gwe mmanyi muntu wa muyimbi omu ye kasitama bwe mmanyira nti ya ku ice ya muyisizzaako abeera bwati Uncle Dean n'omugabo obadde ki kale Uncle Dean badde nsatusoke tumulembe tukomawo tujja tugenda tutandikirawo wenyini tewali buzibu ne ansa ajja ku tugenda gifuna tewali buzibu tewali buzibu buli amukaga saa mu kitundu paka saa 3 tubeera wano nga tunyumya mu kusongeza bazikoza mauli ya mugwanga Uganda katumulembe katini bwe tukomawo tugenda kutanya nsonga tuva.